Ngebole sawa mbalibu baza baizi besini yeyoku nukutule bigezo vya webi yaka malidizo. Ngabino vita ndikoluna koluencha. Answal Muslim High School e Kasangati. Bate geseduwa mwawanja gide ala soboze sawa baizi babwe. Okole bigezo vya bobulunji. Kuruwa baizi nsibiru Ali Asani. Ngawasinia ya mukaga. Akalati deba izi bano kumamuli kwe somero liyabwe. Na dalanga bakulembe zempisa. Setuwa detu ina tuwele nazo. Tugende maso nazo. Wali wawa hizi bandi watu kekisera nti bagenda kukula nguzi wata alikuwa kwa isomi. Abala uroku manga bagenda na dala msinia 4. Balo uza nti nolevwe kuzechi 10. Bandange mubereti mwaisabu mungi nyo. Mwangale sumero ino kubanga ino sumero. Esaa wenu pasi kuza mwezo nambula mungo mwizigena kuwela kansu wa Muslim High School. Bwemuna wate mwangate sumero ino mwagena kuwela nga mweli azamani za mwkenyini. Mwaisabu mungi. Musomero okuddanga abalala bonna abakomye olunaku olwaleero nga mukkirizibwa okuyingira mu ssomero muno. Bo abamu ku basomesa batubuulidde nti ogwabwe bagukoze era nga bakakasa abayizi baabwe bakuyita bulungi ebigezo. Ga Mungu mu maaso ga Mungu abaana twabategeka kitusigadde kiri kimu kubasabira buli omu waali omukadde asabire omwana we asabire eggwanga lino asobera asabire abaana bonna kuba omwana ali wano n'ali ewalala bonna baana bafu. Tusomesa baana baggwanga. Tugenda kwaula yote mande na musawa avao ntagenda kujanjaba asumira wano agenda kujanjaba nabali ya wala nabali so fina tuwegatile wambuli muzadde wali na atali muzadde nga toina mwana agenda kula chibina cha senior 4 chibina cha senior 6 tusabile abana bafe ate ye Haji Mutabazi Nuhu Kalumba ategezezo okusomozebwa kwenja olwo kwe bayisemu okutuuka ku lunaku olwa leero kitali kyamu okubeerera mu COVID 19 bwe yalinga azinze ekensi bantu bangi baakosebwa abamu ku baakosebwa be baana ab'obuwala naye abaana bano ab'obuwala betugenda okutuusa ebigezo bino mu siniya y'omukula abawerera ddala abaana 48 tumwebaza okuba nti bagumidde amayengo n'okusomoozebwa okwengeriza enjawulo ebimu ku byo bijjidde mu mbeera y'abavubuka babasomooza okuba nti babasaba embeera y'omukwano abamu ku bo bayijjidde mu mbeera y'ebirabulaba ebisaamusaamu ebigenda n'enkyukakyuka y'ensi naddala ebyatekinologi ng'amasimu n'obulabo obulala obw'enjawulo obaali badde bajja kulamu naye basobodde okuba nti bagumidde enkyukakyuka ey'engeri bw'etyo ne bamaliriza kisera ky'okusoma tuuka leero nga bagenda okuwandika ebibizo. Sheikh Ilman Sulaiman Lubinga abadde omugenyi omukulu akalaatidde abayizi okukulembeza Katonda nga batandise okuwandika ebigezo byabwe. Ogenda olunaku lw'enkya okukola ekigezo kola bino wammanga nti naamu sala fajiri mu jamaa bw'omala ogisaala tula wansi osomeyo ayati z'osobola Allah subhanahu wataala akwanguiza ebiki ebigezo bw'omala tonayingira mu kigezo oswali salaati dduha ku makya bw'ogimala osome bisimila ogeri mu kibiina batugamba otuukanga ku mulyango someddwa egamba rabbi adkhilni mudkhala sidiqi wa akhrijni mukhraja sidiqi aye mukimanyi bulungi nnyo njaga Allah subhanahu wa ta'ala onyingize mu kigezo kyo kyenyingiddemu olwaleero mudkhala sidiqi ngobwongo bukyategeera bulungi nnyo ono era abasabye okubeera ekyokulabirako mu buli kye bakola ebitonotono mbasaba okubeera abantu ababeera ekyokulabirako ومبقى في محمد صلى الله عليه وسلم حديث يا أنس بن مالك رضي الله عنه أتقامت إن من الناس أناسا أبات والأولى ومسلمون مرموا أبات باركا مرموا أمونتك مفتاح للخير مغرافا للشر نقوموانا دامو سوما هو تاني سوكو gogendo kubera omukulu wa familiya mwe bugwa gendo kwesi bisatu mwana yasoma era nga kubula biya mu familiya mwe